inensonga bbiri omusomo gw'olwaleero. Ensonga esooka, olowooza omukkiriza yandibadde akomekkereza atya omwezi gwa Ramadan? Ye question yange yetugenda okufuna ansa yaayo mu musomo gwaleero. Omukkiriza asaana kukomekkereza atya omwezi gwaki? Gwa Ramadan. Gwe musomo gw'olwaleero. Tubasomesezza ennaku zino obulungi obuzirimu, z'ennaku 10 ez'omwezi gwa Ramadan, n'emirimu egikolerwamu. Naye point gye njagala, omukkiriza alina kukomekkereza atya omwezi gwa Ramadan? Naamu. Bw'otunuulira omwezi gwa Ramadan, assalamu alaikum wa rahmatullah, bw'ogutunuulira bw'oti, kiki ogulabamu? Bw'ogutunuulidde okusinziira ku bizibu ebibategeezebwa ku gwo, kiki ogulabamu? Nze ndaba nti omwezi gwa Ramadan gutulaga ekisa n'okusaasira Katonda by'alina gye tuli. Naam, tayagala kutwokya muliro. Nze bwe ndaba, tuna omwezi gwa Ramadan, ekigulabikiramu kwe kwagala kwa Katonda kwayagalamu abantu basobole okwenenya gy'ali, balongoose aleme kubookya muliro. Naam, bwe gufaanana omwezi gwa Ramadan. Kyokka kikisinga okubeera ekikulu ekirimu. Lwaki? Anti Katonda ayagala nnyo abantu okudda gy'ali n'okwenenya gy'ali. Na? Ayagala nnyo abantu badde gy'ali, bamwenenyeze, bamutegeere. Ayagala nnyo okusaasira. Okusaasira kwe kukulembera obusungu bwe. Era bw'aba akolagana naffe, akolagana naffe ng'okusaasira kwe kukulembera. Agati nabbi ibadi, tegeeza abaddu bange, anni alghafuru rahim, tinze nze musonyiyi omusaasizi alina okusaasira okubuna ebitwale byonna. Ekyetaagisa gye tuli ffe kumulaga nti twagala okwenenya gy'ali, twagala okutusaasira, ekyetaagisa gye tuli kyokka. Era ekyetaagisa gye tuli kwe kubanga tumalirira, tetulese bye tubaddeko ebikyamu. Ajja kutuleka, ajja kutulekera, ajja kukola ki? Ajja kutulekera newankubadde tunaaba nga tuyina emigogo gye tubadde nagyo emizito, ajja kugitutikkula atusonyiwe olw'ekisa kyo ekingi. Njagala mulira hadithi eno njagala kutandikira omusomo gwange. Hadithi ya Anas bin Malik radiyallahu anhu, sahaba. Anas bin Malik radiyallahu anhu yali muweereza wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwe Nabbi bw'atuuka mu Madiina, maama we n'amumuwa amuweereze era amulabirire. Naye bw'aba ayogera ku Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nti ma qaharani wa ma darabani, teyankandukirako, teyankambuwalirako, teyamboggolera, teyankubako, ng'atenda empisa za Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik radiyallahu anhu, y'omu ku basahaba abasembayo okufa, agamba, wulira hadithi eno. Ewe ssuubi, buli ali wano yenna ng'olina amazambi agakyakulemeddeko, nga olabanga Katonda atayinza kukusaasira na kukusonyiwa mu nnaku zino, bw'oneewaayo n'ogamba nti ndese ajja kukuleka, agamba radiyallahu anhu, agamba nti qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yagamba Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, lallahu ashaddu farahan bitawba abdihi hina yatubu ilayhi, ti Allah yasinga okusanyuka omuddu we oba omuzaana we bwe yeenenya gy'ali. Min ahadikum kana ala rahilatihi, okusinga omu ku mmwe aba gaba yali tekifaananyi. Ekisooka hadithi aga nti
Allah ya singo kusanyuka omuddiwe bwakola ki bwenenya yakola ki makuru ki kisingo kumusabisa kitegeza kitegeza kisana kusasira banga okwenenya omugaso guvvo gudde eri baddu gudde eri fede gudda jaji chabagama nti min ahdikum ala rahilatihi bi ardin falat okusinga omumwa abadde okusinga omusajja abadde atambula ete kifananyi okusinga omusajja abadde atambula ngaali ku nsolo ye n'atuuka mu kyererezi awatali bantu agamba nti fanfalatat minhu ensolo n'emubulako wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu nga yereka ebyokulya bye n'ebyokunywa bye ali mu kitundu kyererezi temuli muntu n'omu ayina ensolo kw'abadde atambulira yereka ebyokunywa n'ebyokulya n'emubulako نعم وفقنا نبي. ولا حديث. أجمعتي. فأيس منها ناجرين دا. قطع على بتجيرا. فأيس منها نقبل بام السوبي ترى بكتشز. فأتى شجرة وفجع في ظلها. نانو يوم متي. نأبرانغا يقدامي كسي كريزة. يقدام مسلم كسي كريزة شاكي. يوم تيوغو. نيجي بكم يوم تيوغو. فاضطجع في ظلها قد أيس من راحلته قطعت علينا السوب انت انا جفنا ألبا انت يبوزي فبينما هو كذلك نيا باچار ياو إذا هو بها أغنو كلابا نغاجي لابا قائمة تيمي للدمي توي توي أبدا دارين دي لوكفا إن سولي يبوزي يركي بيوكنيا نبيوكنيا أغنو كلابا نغاجي لابا إن ما سوبي eri kumutwe gwe mitwetwe fa akhadha bi khitamha nakwata enkoba zayo mangu mangu thumma qala huwa nalaga mishidat alfarah naga mangi sanyu limutta allahumma anta abdi ay allah gwe muddu wange wa ana rabbuka nzenze katonda nabegamat akhtaa min shiddat alfarah akola nensobyo lwesanyu erichi erinjo kubanga ensolo yekomye wakati nabbi agamba nti ne wankubadde ng'omusajja oyo essanyu terisobola geraageranyizibwa ate ye yasinga okubeera omusanyufu singa omuntu yeenenya gyali nadda gyali nam nam lwaki ekitwetaagisa mu nnaku zino kyetwetaaga bw'abanga katonda asanyuka nga twenenyeza gyali twetaaga kumulaga nti tumaliridde tukoze tutya tumaliridde obwenzi tubulese kyetwetaagisa twetaagisa okuva mu katemba bwe tukola buli mwaka ramadhaani n'etuuka kaya ne tubusiba neggwako ne tweyambula ramadhaani n'etuuka ne tusaala neggwako ne tulekera ramadhaani n'etuuka ne tuwummuzaamu obufumbo bw'obwonoonefu bw'abapita n'abalala abasiraamu abonoonefu bweggwako ne tukola appointment ez'okuddamu okusinkana mu bwonoonefu kubanga abali mu katemba twagala ekisa kya katonda n'okusaasira kwe tweweereyo ddala gyakola ki gyali twenenye ntegerekise sheikh muhammad bin salih al-uthaymin omu ku bamanyi b'omulembe guno abanene abanene mu yirimu abanene mu kutegera allah subhanahu wataala yayogera bw'ati ng'amaze okuleeta hadithi eyo yagamba nti fi lhadith mu hadithi dalilun مولي مو بجوليزي ولي يبقى يا شيخ في الحديث الحث على التوبة مو حديث مولي مو بجوليزي وبكبيريزي مولي مو أكبيريزي ومونتو أكوينين يا انت قلت كيف قلت لأن الله يحبها قبان الله يقال أكوينين يا إلا يقال أبينين يا إن الله يحب التوابين يقال أبقى كل شيء أبينين يا كيف قلت يا شيخ وهي من مصلحة العبد نيافنا مسكتون omuntu yakola ki yafunamu bwe weenenya ofuna obulamu obulungi mu nsi emitawaana emingi gye tulina gisinziira ku bwonoonefu bwe tulina bwe weenenya n'oteekawo enkolagana ennungi ne katonda okufaako kugenda kubeera kulungi kugenda kubeera kutya kugenda kubeera kulungi ogenda kutuuka mu maaso ga katonda nga olina essuubi eri abantu abatalina ssuubi
tukwa maso ga katonda nga basabanye tubaina suubi niye bo wene nyanga bukyali obana ki ne suubi waliwo abantu abakabirwa nga bafudde anawo bennyini bakola batya baka ababekabira owangala n'omuntu ng'omumanyi nti mwonoone okufane kumusinkana nga takyusizza n'omukabira anaye akola atya nga naye yeekabira tegala kise n'olukyo attaubatu min maslahati laddi okwenenya omugaso gwako gudde eri ani gudde eri ggwe tegudde eri Allah subhanahu wataala kubanga lyekkubo ly'okuwona n'okwesimba nga Allah wakati watubu ila Allahi jamia mwenenye eri Allah mwenna ayuhal muminun abanga abakkiriza laallakum tuflihun mulyoke muwone lyoke mukole mutya amakumu teriyokuwona eri abantu abatenenyeza okwenenya kitegeeza omuntu okukkiriza nti mu nsi muno alina kuyitamu nga Katonda bw'ayagala talina kuyitamu nga ye bw'akola ki nga bw'ayagala ntegere kisaba ebitiibwa munfunya ebitiibwa Sheikh Ibn Baz ibu yeleyo gara ku hadith eno ya gamba wati yogere bigambo binene biwulirize ya gamba nti wa hadha yadullu ala fadilati ala fadlihi wa hadha yadullu ala fadlihi wa ihsanihi katondo okubanga asanyukanga omuntu yenenyeza kiraga obulungi bwali ne eri abaddube nokusasira nokulumirwa kiraga nti abantu abalumirwa yagala kubocha mu yalla wa ala wa annahu subhanahu يحب لعباده ان يتوبوا ايغالا بدو بيمنيه تايغالا كوبوچا مليبا الي وان يستقيموا على طاعتي ايغالا بتيريره كوماتيكاغي ابا ينجز الجنة حتى يفوزوا بجنته ونعيمه بس مرو كويس من الجنة ني بينغرابي انتغرك سبرون نوروچو nga tumaliriza muziko ra Ramadan mbakubiriza okweyambula biema yambo de Ramadan mubikasuke bali mwenenye eri Katonda omabasinga muli bawala bato obulamu bonalekaye ebikolwa ebya ebikyamu ng'oli mu myaka egyo ogenda kuwangala mu nsi obulamu obulungi atofuna okwesi mu luvannyuma lw'okufa bonawangalira mu bwonoonefu ng'owummuza buwummuza kiyinza okubeera ekizibu okubeera ng'owangaala mu nsi obulamu obulungi n'okutuka mu maaso ga Allah subhanahu wataala ng'akusiimye kubanga omuntu bw'amanyiira obwonoonefu kifuuka kitundu ku ye naam omuntu bw'akola ki bw'amanyiira obuki bufuuka kiki omuntu bw'amanyiira obwenzi bubeera kitundu ku ye bw'atabukola awulira ng'alumwa omuntu wamanyira obulimba ufuka kitundu kuye tola banabi bwaga mu hadithe emu nga yogera ku bulimba gati wala yazalu rajul yakdhib hatta yuktaba inda Allah kadhaba tyo musajja obo mukyala buli lwagenda maaso nga alimba atuke kisera na wandikibwa ko nti kalimbira ola abantu abali ebisiyaga kyafuka kya bulijjo songa ensi ekyenyinyala olaba malaya abali kukuba betunda kyafuka kya bulijjo songa teri muntu yenna ategeera ayinza kwegomba kubeera malaya ni kyafuka kya bulijjo teri muntu yenna Katonda gwawa kutegeera eyegomba kuba ti abeere malaya teri mukyala Katonda gwawa kutegeera eyegomba abeere n'omusajja ono abeere n'oli abeere ayite mu kkubo ng'oli amumanyi nga n'oli amumanyi nga n'oli amumanyi ti ekyo mukyala alaba nti kati wakitiibwa nnyo abasajja abamanyi bangi naye obwonoonefu bwebutebenkera mu muntu n'atadde eri Katonda buleetera omuntu okulowooza nti ali safe so nga tali safe ntegerekese bulungi n'olwekyo barakallahu fikum tumalirize omwezi gwa Ramadan nga tugumaliriza n'okwenenyeryani eri Allah subhanahu wataala ntegerekese njagala tutegeere bino wammanga sina bagenda maaso waliwo aya mu Quran nene nnyo eri abantu bonna abonoonyi naam abasajja bajja eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bamugamba nti twakola buli zambi lyonna bwe tunaasiramuka tunaasonyiyibwa Allah namugamba nti qul
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم تجيز أبدو أنك بس سوكونونا لا تقنطوا من رحمة الله تيموكوتوكا نوكس في روكساسي لكوا كاتون أبا روكو لباتي روكو قوزي سيكوبو مخبوزة أبانتو باتي روكا متى أبان جمي النابا ينيمي قوكو مجيجين دي نابا هم مزا مجيين باتي كولي مي قوكو كاتون دا يغالا بانتو بانينا بيبي تا يغالا باتو كيريو إنو آية بنو ينيبي آنوكولا الله قال قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم تجيز أبدو أنك بس سوكونونا لا تقنطوا من رحمة الله تيمكتوك نوكس بروكساس لك الله سبحانه وتعالى إن الله يغفر الذنوب جميعا الله سنوى مزان بقلنا إبانغا أمويو يقمالانغا مجاري ممبيري أقول آتيا أسنوى مزان بقلنا أبانتو بانجا أبوانغا لانغا بونونك نبارونغوسا نباي إنجريجان nebarongo sala nabakola ndabono ne fomono ne fomono pobwe unyisa nebarongo sala nabayigise kya reche chikwetagisa kumalibira ntiolese so sokola katemba ngago tukola mwezi kana wallahi ntagareka inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim allah tachiusiriza bantu mbera okutusa nga nabo bachiusize mbera ya Allah wa akulabanga oyagala obulungam oyagala okuwona akulungam ngabaga mukoram satul lalal ankabuti agamanti walladhina jahadu fina nahdiyanahum sublana abafayo ni balafubana ngabagala okunsimisa ngabagala basime yakubalungamira amakubo ganga gabatusa jendi ngamba kozechi ngamba simi abavubuka bo mumpuku abageena mumpuku abasoma kam satul kahfi bawa ngira kutundu ngabantu basinze bitali katonda nibaka batisola kusinze bitali katonda bwishibate bwa bagala tubisinze etujja kubisinza katubwewe bali tubalekere ensi yabwe nibasituka nibakola batya kye kiba kiba jamba bantu babwe tebajja kwegatta na bantu basinze bitali katonda nibamalirira katonda gamati warabatina ala qulubihim ننيزي متما جاوي إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض كتونا فياتون يقولون إنسا تجيكسين زبتالي وربطنا على قلوبهم نابا نيزا نابا وقرأكم قال إنهم فتية آمنوا بربهم بالي بفبكا بكري زكتون دواوي بالي بشي بالي بفبكا بتو إنهم فتية آمنوا بربهم بكري زكتون وملت وابي وزدناهم هدى نمبونغيرو برونغم akola ki nabongera buki obulonga nolochi omuna alaga katonda wamwe kimuli beta avujali mwagala okusasira kwe temwazze kola katema mwezi wa ramadhani mwazze kwene nya abasonyiwe ajja kubalunga mira abasonyiwe era abasasira chayagala mumwe chokka naam neyo muna roza anti byakatemba mujja kusigalanga bwe muli ngabudu ramadhani ejja Owumu zobuono nefu. Edda kono obudamu. Begwa kono obudamu. Okutuso kufore kusinga nangu libo. Bameka bafanga bafira mbwenzi. Banji. Wali mbufumbo buchamu. Banji. Kwa chila banti umuntu okwefumbiza mbufumbo buchamu chichamu. Banji. Ameka bafanga bafamu masabu. Banji. Bameka betusari langa ebi okolabili mayumba. Banji. Zinagwe nasari langa mumanyi nga waruganda wangi. Ngeddagala liri mumulyango yawangaala obuwangaazi bwonna ng'asiiba ng'asaala nga mushiriku olusiraamu abwagalani nga mushiriku yalemera mushiriki naafa nga mushiriku bwe nali mmusaalira nagamba bayali wa luganda allahumma ighfir laha warhamha in kanat muslimatan ayi allah musonyiwe omusaasire waba abadde musira Banga chovoli nokola. Kumontu guwabu sabosa. Ni musali. Mwabula mbwe mtu mwafara. Kufuwabu tonga mwulaba. Kutu usalu yafa. Omontu wa wanga ida kuzambi. Watawe ilu alikola atia. Alifira ko. Mwesho mbakubiliza. Okwe ya mbula mazambi. Okwe ya mbule bibi. Mwesho kwa na malani guno.
okwambala obubi, okuleka eswala, obwenzi, obushiriku, obulogo, ebikolwa byonna ebikyamu, obukumpanya, ebikolwa byonna ebikyamu tulina okubyeyambula. Si mmwe mwekka, naffe ababagamba tuli beetaavu eri okwenenya eri ani? Kuba tuli bantu. Tuli ki? Tuli bantu nga mmwe abasobya. Sigeza ffenna tulina obuki? Obwetaavu eri okumalirira okulongoosa n'okudda eri Katonda. Ntegere kusaba ebitiibwa. Njagala tusome tufune ebibuuzo bino wammanga. Maliriza omusomo gwa. Kibuuzo ekisooka. Okwenenya kyeki? Ani ayinza okumbulira amakulu g'ekigambo okwenenya? Okwenenya kyeki? Definition. Definition y'ekigambo okwenenya. Okunnyonnyola kye bayita okwenenya. Okwenenya mu Luwarabu kitegeeza rojul. Ekigambo okwenenya mu Luwarabu kigambo tauba kitegeeza arrojul, okkomawo. Mu lulimi olushi kitegeeza komawo. Tauba kitegeeza komawo. Mu busiraamu kitegeeza attaubatu hiya rujuu ila Allahi ta'ala. Okwenenya kwe kudda eri Katonda. Mimma yakra'uhu ila ma yuhibbuhu. Ng'oleka by'atayagala n'odda eri ebyo byakola ki? Kwebaita okwenenya. Okudda eri Katonda. Mu kuleka by'atayagala n'okola byakola ki? Kyebaita okwenenya. Ekifaananyi kyakyo. Kifaanana nga gw'oba ne kitaawo oba nnyoko. Ne weewaggula. N'odduka awaka. N'ofuuka kiwagi. N'ojeemera bakadde. Naye oba oli eyo gye wagenda oga nti naye nzaani ajeemera maama. N'okomawo. N'okola otyo? Tegeeza oko. Otegedde nti tosaanira kujeemera maama. N'okola otya? Kati maama nkomyewo. Otegedde ensobi yange. Kati okwenenya kwe kudda eri Katonda. Nga tuva mu bibi. Tuva mu byatayagala ne tudda eri ebyo byakola ki? Obadde tosaala n'otandika okusaala. Naam? Obadde mulogo n'oleka obulogo. Obadde musamize n'oleka obusamize. Obadde mushiriku n'oleka obushiriku. Obadde mwenzi n'oleka obwenzi. N'omalirira. Nga n'obwenzi mbumazi. Banyumiriza omusajja ennabegako. Isiraamu yawasa omukazi mu haramu mu bwenzi. N'amala naye emyaka egiwera omukaaga. Bazaala n'abaana nga basatu babana. Atafaayo. Naye oluvannyuma gwali mwezi gwa Ramadhan. N'agamba omukazi we nti maliridde bateekeddwa okutuwoowa. Baava mu Ramadhan n'amugamba nti bateekeddwa okutuwoowa. Tayali okuddingana nga tebatuwooye. Kyala yali osalize kaseese. N'akola enteekateeka egenda okukima omukyala. Bafuna emmotoka bagenda okutambulira. Baafiira mu accident abantu mukaaga. Baba n'atera okutuuka gye bagenda. Emmotoka neyabika omupiira. Bonna baafiiramu. N'oyo neyafiiramu. Neyafiiramu. Neyamalirira. Nedda. Tetugenda kuddamu kubeera mu bwenzi. Tugende ewammwe batugatte batuwoowe bikole bitya? Kati okwenenya kwe kudda eri Katonda ng'ova mu bikolwa by'atayagala n'odda ebyo byakola ki? Kibaita okukola ki? Allah kyagamba mu Qur'ani ti wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Mudde eri Katonda wammwe abaagala tabaagaliza bubi wa aslimu lahu. Mweweeyo gy'ali. Okwenenya kwa kwewaayo nakumalirira. Kwewaayo nakumalirira. Waliwo omukyalo omu. Saani mbanyumiriza. Bamuyita Ghamidiya. Ali mu hadithi eziwerako. Yayenda n'afuna olubuto olw'obwenzi. Mu kiseera kya Nabi Muhammad nga Nabbi waali sallallahu alaihi wasallam. Yayenda n'akola ki? N'afuna olubuto olw'obwenzi. Nga kimuyita Allah yagaana obwenzi. Kati mu mateeka ga shariya omuntu bw'akola ezzambi ly'obwenzi ne yeenenyeza wakati we ne Katonda we, Katonda amukola ki? Amusonyiwa. N'atayogera n'atagamba abantu nti kino obula n'amanya nti nnyenze naye kati neenenyeza. Ntegereka Katonda amukola ki? Tekitegeeza nti buli muntu lw'ayenda akubwa amayinja. Wabula ddi lw'akubwa amayinja? Mawanga singa abadde si mufumbo. Singa abadde mufumbo. Hirwa akubwa amayinja. Si buli kwanti omuntu bw'ayenda nga akubwa amayinja. Akubwa. Nedda. Oli kasita akola obwenzi. Ne yeenenya wakati we ne Katonda we. Katonda amukola ki? Ne bw'aba takubiddwa maki. Ne yeenenya wakati we ne Katonda amukola ki?
amusonyi namutegeza ndi nsabo nsonyi amusonyi ntegereka diro dio muntu lwaku bwamayinja nga agudde mwenzi singa jya mu koti singa bamuleta mu chichi mu koti ni wajjawo bukakafo bukakasa nti yakola chi ya yeno wale kenyino kakasa ko bwenzi najjana kana yenze ngalaba nti kisoro omuntu kuza maso ga katona kati omukazi ono yajja nga yayenda ina no lubuto lwobwenzi nagamba na binti nayenda nabinamwa nti dayo omaro kuzala kigambiwa nti nabiyeri agala omukyala agende yenenye wakati wene katonda nabelaba kimumala nengo omukazi alaba nti tekimumala ekibi kyalina kinene yagamba nti batekeke ekibonerezo nintekere okuba amayinja siri ya busiraamu bwokka ne mumateeka ga Musa mu Bayibuli mwegali bana mateeka ga Isirayiri okuba omwenzi amaki egali amateeka ga Musa kibonerezo kyalinga okuba omwenzi mayinja ayenda nga mufumbo kitegeeza omukazi ono yali mufumbo omukazi naddayo kazi waddayo n'amala okuzaala najja nga yakazaala naye nga kyanoonya kumutta nabinamga ti dayo omala okukuza omwana mukazi naddayo baba lyawo ngazze bagamba abogezi ba hadithi nti yajja akwasiza n'omwana omuganda namga ti ya rasulallah oyagala kunzizaayo nate zisenfuna ekibonerezo kyange omuntu akkiriza katonda n'amwagala n'atuuka ne mu ddaala eriwaayo obulamu bwe olw'okunonya okusima kwa katonda bantu ba kika kyabo abakkiriza katonda ne bamwagala ne batuuka n'okuwaayo obulamu bwabwe ku lwa katonda waabwe olw'okunonya okusima kwe nam omukazi bwatu bwe yali omukazi bwatu bwe yali n'omusajja omulala era yajja bw'atyo bwatu bwe yali ekyo okwekudda eri katonda oluvannyuma lw'ekibi okukola ki okukuluma noga nedda obwenzi bulina okukoma obufere bulina okukoma obufere bulina okukola ki bwamalaya bulina okukoma okwambala obubi nina okukuleka n'okusaala eswala ttaano buli lunaku onfuna munfunye okwenenya kyeki kwekudda eri katonda ng'oleka byatayagala n'oddera eyo byakola ki ظاهراً وباطناً كنغرو نموندا تويني يا كنغرو مماسو غاباتو نموندا متيمو لكيدالا هي ديفينيشن يا شغامو كويني جوشيمو اتشوكبي هل التوبة واجبة على الفوري أم على التراخي أبا فو كويني يا تيكي دي تيكي دوكو تيكي ومونكولا مبوانغو وبالي ينوكيري يزيبوا كيبوزو ناشو abaffe kikakata ku muntu okwenenya amangu nga bw'ayenda olwaleero enkya yenenya kubanga omuntu asobola okukola ensobi naye abaffe omuntu waakoledde ensobi waaba yenenyeza oba alindirize ajja kwenenya mu maaso okuddamu kugamba nti attaubatu wajibatun ala alfauri okwenenya tteeka eriteekeddwa okuteekebwa mu nkola mu kiki mu bwangu mu kiki olw'ensonga bbiri oba ssatu nsonga esooka tomanyi kinaabaawo nkya wama tadiri nafsun maatha takisibu ghadan tomanyi kinaabaawo nkya osobola okukola ezzambi olwaleero n'ofa enkya kati kitegeeza nti woolikoleddwa olina okukola ki okusala amagezi agalyenenya kufa tekunaba kutuukako nga singa kukusanga ng'olirina mutawaana kwenenya tteeka eriteekeddwa okuteekebwa mukola mu bwangu tekukeereezebwa ekisooka nsonga eyokubiri nsonga eyokumeka eyokubiri omuntu okuwangaala nga omuntu obuteenenya kitegeeza bwakyewaggula kitegeeza bwakyewaggula omuntu okutambula mu nsi nga akola byakola ki kitegeeza bwakiki kitegeeza nti omuntu ateekeddwa okufaayo okwenenya amangu wala mu Qur'an njagala muwuliza aya zino bbiri katonda agamba bw'ati agamba nti innama taubatu ala llah okwenenya ya Allah kwa kiriza ye kwa amanyi lilladhina yaamaluna assua bijahala wekwaba abakola ebibi nga tebamanyi abakola amazambi nga tebamanyi obutamanyi obugendeerwa no si butamanyi obwokuba nti omanyi nti kino haramu obutamanyi obugendeerwa nti bwokuba nti omuntu buli lwakola ensobi abaliwa ntakola ki
tamani muntu bwa koleza sele chachi kyo ku faulaika ya tubu Allahu alayhi babu katonda kirizo kwenenya kwa akirizo kola chi abenenya msele chachi ekyo ku mchaba yogera maaye dako ye 18 musatu nisa aina Qur'an esobolo jira banga njogerako na quoting esobolo quoting esotu nisa aya 18 walaysati tawbatu lilladhina yaamaluna sayyi'ati tekuliyo kwenenya okukirizwa ku bantu abakole ebikole byobononefu hatta idha hadara ahaduhum almaut okutuso pole kutuka ku omu kubo qala inni tubtu al'an naga nenenyeza kakati kati mbirese okwenenya Allah takukirizwa okwo okukakiwa obukakibwa amazi gakumira noga nenenyeza kakati jukira bafira kulyato moba jukira ba abawala na basaji abanja abafanga bali mukulya bulamu moba jukira okulaba ngeriyato ligenda ngemyenge giri wali mbadde mubononefu muzina mazina ga bononefu akati nenenyeza okwene nyoko okwo nakola ntia okwo kukakibwa inge kisera kyo noshi maze ngoli mononefu ntegerekse okwenenya kuteekeddwa okubeera nga kuteekebwa mu nkola mu kiki mu bwangu kubanga tomanyira lunaku lwonaakola ki lwonaafa ekyokubiri omuntu okutambula mu nsi nga mujeemu kyabulabe kyabuki kyabulabe ntegerekise epointi nkimaliriza okwenenya tteeka eriteekeddwa okuteekebwa mu nkola mu kiki mu bwangu kyokusatu namukimbadde neerabidde mu bitendo by'abakkiriza temuliimu kubeera nti bagenderera ku mazambi te akole zambi olwaero n'aliddamu enkya n'aliddamu luli n'aliddamu luli n'aliddamu luli si kitendo kyabwe bati amazambi tunira aya musatu ya Ali Imran nga Allah agamba nti walladhina atenda abakkiriza idha faalu fahishatan abakkiriza babeera bakoze ebikolwa ebitasaana au zalamu anfusahum obanga beeryaza amaanyiza ذكر الله بجكر الله بجكر كتونا انت يا بلبا وفنا ومن يغفر الذنوب الا الله تري اسن يوبي انو كوجيكو الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون تبغي اندلرا كما ذنبي غنوا ما نيت غزكريزا تبغي اندلرا تبغي كولا باتيا تبغي اندلرا لوشو اوكوين نيا تيكا اللي تيكا دوك تيكا بامون كولا موتشي مبوانغو مبيغابي عبد الله بن مسعود yagala muzikirize mbyogerere wano sahaba mita Abdullah ibn Mas'ud bamitani Abdullah ibn Mas'ud omukuba nene bo busilamu abasinga abali basinga basahaba bana kumbi kusoma Qur'an mbaganti yagala kusoma Qur'an ngabo yanzikako agende Abdullah ibn Mas'ud Abu Abdurrahman tata Abdurrahman yagamba innal mu'mina umukkiriza يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه. أما زامبي أجتوال أنغور يسوسو روجيندو كمغويدا. أنت جا أجتيا مالا بنجم سانياو. وإن الفاجر يرى ذنوبه كذباب. مونو نفعل بانجين سويري غودة كنيندو. جا غوبا كوبشي. أما كلو تفاي. أنت جالك سايبي تيوا. ولا شومبا كوبي ريزا أكو أنغوي ريزو كولاتي. كوينينيا. okuva mu katemba okuwummuza amazambi pointi yakubiri pointi yakusatu pointi yakumeka eyokusatu eno gye mbadde ngenda okutala kangireke ndeete endala olw'obulungi bwammwe ma hiya shurutu tauba webuliwo obukwakkulizo bw'okwenenya conditions ezituusisa okwenenya ziri mmeka ani azimanyi ekulina conditions ekulina okwenenya kulina obukwakkulizo Allah kwa botekeddwa okusooka okutuukiriza lyako ali Allah yokakkiriza okwenenyako obukwakkulizo buliwo obukwakkulizo bw'okwenenya okutuufu conditions salaamu alaikum mumbuulire naam omuwendo buli bumeka omanyikako kamu naam bwesatu bwebuliwa okuyimiriza ezzambi okulivaako gamba nti okulivaako esoso okuyimiriza ba tosobola gamba nti wenenyeza obwemi naapotimisa ez'obwenzi olina endagaano ez'obwenzi oluvannyuma lw'omwezi gwa Ramadan ate oga niwenenyeza obwenzi era okuba n'essimu owanika ne message after Eid
I'm coming after Eid. Come out of any more Eid to San Creo to Akoma. Eh? Ogomusiba. Okuvaku Zambi. Kova dogambako. Okuimi is a Zambi mana. Okulivako. Togaman to live with the Konga Tog in a mass. It's Wakokam. Makalala. But it was such a Bogambi. Okwejjusa anadam nuriya kanu kaso soko gara bakaita batamu wabaga aliqilaa anil maasiya ogama tindirese because entia nirese sidam nirese okuli imiriza no livako chokubiri agambi okwejjusa buli rojjukira anti wazaro mwana mu bwenzi buli ruwa mulaba nga wejjusa tonyumya bunyumya anti afeto ayina amani ago ge magoba ge somero ojukira walinga ndi musinya ni mwesfo awo munanga we nazali ro mwana wa ngoyo ye mwana wa buvubuka omwana wa bwenze bamunyumia tebanyi mwana wa bwenze mu bantu kuba kwewanira mbibi era we wali kuzalwa okuzala ngo zaira mbwenze kuba kwewanira mbibi muvubuka obulabo ako gema nyige chivubuka anyaina banne banyumiza omukiriza buli lwalaba buli wajjukira anti yajemera Katonda chimuluma bulumi awulira obulumi lwaki yakola yakola ekikolwa bweti ntegereka sote chimwe wanya buchi ebibite byewanyisa muntu mukiriza okwejjusa ibn wasuli aganti annadamu mbaka aganti annadamu taubatun Nurhman wa nika hadithi ayo. An-nadamu taubatun. Eni mu mubtada ni khabaru. An-nadamu mubtada. Taubatun ni khabaru. An-nadamu okwejjusa taubatun kwe kwe ninyo. Kwe kwa lachi? Atejjusa te yininyo. Itagarika? Au kakwa kukulizo. Kakumeka? Anu waba saji ya bakuru wabatu langa kumakubo. Babali bono nifugu. Anyumiliza wabubu kubo wono nifugu wawe. Kwa aliwo. Ne twendera mugundi yejin ne twendera mugundi yejin ne tuba binyumi ntagara kse tuba binyumi wabinyoba robi binyunyo banga avuma Katonda yabigana akokusatu akatubulira ko bubiri naam al'azmu ala adami al'auda okumalirira nti sigenda kuddamu kinkoze bulungi okubanga obwogedde obusatu kubula ko busatu buli mukaga al'azma ala adami al'auda okumalirira tokola ki togenda kola ki togenda kushiddira n'omalirira mu mutima gwo tikimaze kakwakuliza akasinga okubeera akazibu kwakuliza obwokwenenye okukola ki kumalirira nti nkoze ntya ekibinji kimaze sikiddamu ako kazibu nnyo kachi baba ntuba malibya ne bana bamala ni ba ne badde awona we kibuzo ne tujja kila bamasa baba muna chimbuza bumuna ati mchimbuza ya kubera nga kyogera kwaka akakwa kuliza akuka kusatu ako okunanga heka kulembera al ikhlas okubange ekibyo kireka kulwa Katonda kireka kulwani wononya kusime toleka bwenzi lwa kutya bantu kula banti kukogera ku obuleka kulwa Katonda ya kutonda yakola ki yakusasi kusimisa bantu lwacho leko obwenzi Katonda ya bugana lwacho leko obukumpanya Katonda ya bugana lwacho leko obulimba Katonda ya bugana tobuleka lwa abantu wabulo yagala Katonda akole ki akusime al ikhlas okubanga ekibyo kireka kulwa Katonda Nabakandi watubu ina Allah mwenye nyeri Katonda makuru muberenge chigenderwa cha mu mitima jamwe kunonya kusima kwani kwa Katonda wamwe ntegerekse akwa kulizo kakuru obukwa kulizo bokweni yako kutano akwa kumeka haraddul mazalimi ila ahliha okuzza ye bibanjibwa eri banyini byo okuzza ye ebibanjibwa eri kichi ako kali ku singe ezambi libadde wakati wa muntu ne muntu munne wakati wako kuzza ye chikubanji beri bakubanja wakati wako kuzza ye banja ryo yakola chi akubanja obuli azamanyi mbusira mbulimu emiteke esatu emikuru
butambuliza ku bintu bisatu obulya z'amaanyi. Ekisooka okuyiwa emisaayi gy'abantu okutta abantu mu kyama. Ekyokubiri okutwala emmaali y'abantu mu bulya z'amaanyi. Ekyokusatu okwonoona ebitiibwa by'abantu okubageya, okubatemerera, okubakolako olugambo, okwokwonoona ebitiibwa by'abantu. Kati mahadithi nabbi agamba nti inna amwalakum otyo inna dima'akum emisaayi gyammwe wa amwalakum n'emmaali zammwe wa araadakum n'ebitiibwa byammwe haramun alaikum bir haramukum omuntu okubeera nga abiyingirira. Kati omuntu bw'oba watwala emmaali ye bw'oba weenenya ng'oyagala kwenenya buli az'amaanyi olina okuzzaayo emmaali yo gwebakola ki? Wanyagako ssente olina ozimuddiza ggwe wabba okanayo kakusonyiwa kubangiro bbanja lya muntu akola ki? Akubanja. Ggwe wavuma olina okumwetondera, ggwe wagaya olina okumwetondera, ggwe watemerera olina okumwetondera, ggwe wakolako olugambo olina okumwetondera. Oba okuddayo wakolere wamwogererako ebigambo ebikyamu n'omwogerako ebirungi nogamba nti nabagamba tebyali bituufu ku ye. Si bw'atyo bwali. Ntegereka ago mabanja agali wakati w'abantu ne bantu bannaabwe. Simanyi ntegereka. Munfuna? Munfunye? Okulizaako okutaano. Ak'omukaaga. An takuna at-tawbatu fi al-waqti alladhi tuqbalu fihi. Okwenenya okwo kuteekeddwa okuba nga kuli mu kiseera kyekukkiririzibwamu. Kyekukola kutya? Wasinga okufa kutuukako n'otuuka ng'otuuse ku ssoobu enkome n'oga nti weenenya okwenenya okwo tekukkirizibwa. Kukkirizibwa ng'okyategeera nga bye weenenya obikola ki? Obitegeera. So si ebyokukaka obukasi. Toyina kulinda kufa kutuukako olyoke weenenye. Olina kwenenya kufa tekunnaba kukola ki? Kutuukako ne weenenya. Ntegere kisaba ebitiibwa ezo bayita kondishoni z'okwenenya obukwakulizo bw'okwenenya. Katonda kwakkiriza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbuuza kibuuzo. Ngenda kubuuza ebibuuzo bisatu. Oka tugende ku pointi endala. Kibuuzo ekisooka. Kozi tuli omusomo gwaffe guliko mutwe mulamwa ki? Ekisooka. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum. Omukkiriza akomekkereza atya omwezi gwa Ramadhan? Ansa, asaana gukomekkereza atya omukkiriza? Ansa njagala mbakyala. Omukkiriza yani komekkereza atya omwezi gwa Ramadhan? Salaamu alaikum. Yani komekkereza atya? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Omukkiriza yani komekkereza omukkiriza akomekkereza omwezi gwa Ramadhan n'okwenenya eri Katonda n'okukakasa nti taddamu. Ntegereka? Ye ansa gye twatandikiddeko. Naam. Bwe tumaliriza ekyo twazzeeko ekirala. Okwenenya kye ki? Okwenenya eri Katonda kye ki? Naam. Salaamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwe kudde eri Katonda. Hey. Byatayagala n'odda eri byakola ki? Kungulu na ki? Ne munda. Kungulu mu bikolwa eby'okumuntu mutima gw'omunda. N'omalirira okuva ku bya Katonda byatayagala. Ye pointi y'okubitwagira bye. Ntegerekise. Ekyokusatu. Okwenenya tteeka eriteekeddwa okuteekebwa mu nkola mu bwangu oba lyakulindiriza? Salaamu warahmatullah. Tteeka eriteekeddwa okuteekebwa mu nkola mu kiki? Mu bwangu. Ekibuuzo lwaki liteekeddwa okuteekebwa mu nkola mu bwangu? Mumpe ensonga ssatu. Lwaki okwenenya tteeka eriteekeddwa okuteekebwa mu nkola mu bwangu? Naamu ensonga esooka. Salaamu warahmatullahi wabarakatu. Kubanga okufa kujja ekiseera ate nga ky'ofiddeko ky'ogenda okulamulirwako. Ekyo okwenenya tteeka eriteekeddwa okuteekebwa mu nkola mu kiki? Mu bwangu. Ekyokubiri lwaki liteekebwa mu nkola mu bwangu?
ekyakyogedde ekyokubiri kubanga obuteenenya bulina emitawaana mingi mulimu okuwangaala ku nsi kuno ng'owangaala nga bw'oyagala ng'oli kiwagi okola by'oyagala so si Katonda byakola ki byayagala tekisoboka omuntu Katonda gwe yatonda okuyita mu nsi ng'ayitamu nga bw'ayagala ng'alinga ng'abaana bali b'ebisiyaga okisajja n'okiraba nga kyonna kitunulanga emmerere myabagenyi nga kiseka kisanyufu kyafunye musajja munne waakyo waliwo gwe banyumiriza mukyalo myalabera Sweden yasiramuka nga muli wa bisiyaga mu Georgia wali yamunyumiriza naye nga yasala waafuuke mukazi musajja agenda musikinaga ngende mubasajja oba ngende mubakazi akati bampe ku magezi ngende mubasajja kubanga ate njagala kuva mubusajja kufa kuno nno okusoma kubadde kukulu seeka muganda wange kubanga abayizi balabika ebintu babitegedde balakaba ekinaabalema nsaba allah bawe okuteeka mu nkola naam salaamu warahmatullah okukikola ku lwa Katonda toleka kibikola lwakuba nti abantu banaakugamba batya okireka ku lwani ku lwa Katonda eyakutonda ntegerekise kyekisooka eri abantu abaleka obwenzi olwa siriimu kati babuddamu kuba siriimu yakendeera eddagala lyajja kati benda naye yabuleka ku lwa Katonda yabukola atya yabuleka omulundi gumu ekyokubiri kulizaako okubiri salaamu warahmatullah okwejjusa kulizaako okusatu okumalirira obutakiddira kakulizaako okuna okukirekera ddala togamba nti weenenyeza nga tekigenda mu maaso endagaano z'obwenzi ziteekeddwateekeddwa ate gwe ogandi weenenyeza akokutaano okuzzaayo ebibanjibwa eri bannyini byo bwe bibeera biri wakati bo ne bantu banno akomukaaga okwenenyeza mu time obutalinda lyato liri kubeera nga amazzi galitwala n'oga nti kati nenenyeza ntegere kusaba ebitiibwa nalaba ku mmotoka nga mmaliriza barakallahu fikum wallahi buli lwe ngiteekako nzijukira buli lwe mbeera nga mpulira omwoyo gunafuye kubanga empanga obulamu bw'ensi eno buzibu omwoyo kitonde kizibu kitonde kiki kyetaaga okulwanagana nakyo buli lunaku buli kiseera okutuusa lw'okigonza gwagala nnyo ebibi okusinga ebirungi omwoyo gw'omuntu gwetaagisa kulwanagana naki nagwo kad aflaha man zakkaaha yeesiimye agutukuza agulwanyisa wakad khaaba man dassaaha afiiriddwa agudibaga omwoyo kitonde kizibu bw'osadde dhuhuri si bw'osala asiri bw'osala asiri si bw'osala magaribi gukyukakyuka buli kiseera gwakulwanagana nagwo kati buli lwolabanga gukutabuseeko teekawo embeera egulwanyisa gujjukiza okufa eriyo n'abantu abagenda ne balambula entaana ekibatutta okulambula entaana kujjukiza mwoyo gyabwe nti bajja kusinkana allah yekkakkane gireme kuwankerawankera bintu bya nsi byekiseera ekitono wali emmotoka gye nalaba nga mmaliriza barakallahu fikum enna mwagiraba abantu baali bagenda kumbaga sayidi z'embaale eyo baali baita ku univesity embaale enkuba netonye ey'amaanyi mugijjukira nali saudi arabia akabenye n'enkalaba nekantiisa nnyo omusajja yayingira amazzi agaali gamaze okusala mu kkubo nga mangi waliwo omugo gwayita mu kkubo ng'alaba nti okusinziira ku mmotoka ye mwali motoka bali bagiyita mukikaaki esipakasitom asobola okuyita mu mazzi ng'ayina abantu waggulu katanda ne munda mu motoka n'atandika okugivuga kati abaali emabbali w'ekkubo abagisu ne batandika hey n'atuuka mu makkati g'amazzi kati waliwo abaali waggulu katanda ne bamanya nti kati mbutuufu amazzi gayinza otutwala omu n'abuuka kabaya akabuukako emmotoka amazzi ne gagitwala ne basaanawo bonna baali bagenda ku mbaga kati mu kaseera ako omuntu asobola okulowooza ku kwenenya obwenzi bw'amazeemu ebbanga obukumpanya ebikolwa byonna ebikyamu obusamizi obuki nga tekikyasoboka kiseera kikoze kitya kiwedeko
n'olwekyo mbakubiriza okwanguyiriza okwenenya. Ensonga eziviirako abantu okufuna enkomerero embiziri ensonga nga ssatu. Ensonga esooka, attasufu bitawuba, okulindiriza okwenenya. Kola ki? Nja kwenenya enkya, nja kwenenya luli, nja kwenenya luli okutuusa okufuna kusiŋŋana nga twenenyezza. Ensonga eyokubiri, tuulu lamali, okuba n'essuubi eggwanvu ku bulamu bw'ensi ng'olinga nga bannabyabufuzi nti ne mu 2025 ŋŋenda kudda. Bannabyabufuzi baba n'essuubi eggwanvu ku bulamu bw'ensi. Naam, okuba n'essuubi eggwanvu tujja kubaawo ekiseera kiwanvu, kale kati k'oyendeko omwaka guno olyenenya obwenzi omwaka ogujja. Okufa ne kukusiŋŋana ng'ova gye wasuze mu bwenzi n'otuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ng'oli mu buzibu. Waliwo omusajja eyafiira sayidi zeeruka yaawo. Bamuyitanga bamuyita senfuka mwamulako mubokedde eyali ne muka omusajja yafanga n'emmotoka zijjudde omwenge. Waliwo abaafudde ennaku zino omwenda mu biseera bya Easter babadde 8 n'emyenge gy'abayiikidde balya bulamu. Okuba n'essuubi eggwanvu ku bulamu bw'ensi n'enkya w'oli so nga tomanyi kino abaawo nkya. Ntegereka? Emu ku nsonga eziviirako abantu okufuna enkomerero embi. Ekyokusatu, okwagala ebikolwa by'obujeemu, hubbul maasiya, okubanga obwenzi obukola naye nga bukuwoomera, obubbi obukola naye nga bukuwoomera, obutemu obukola naye nga bukuwoomera. Tofunamu kantu konna mulimu mutima gwo nti lwaki nkola ki? Okutuusa ekifuuka kitundu ku ggwe n'okomekkereza n'enkomerero ki? Embi. Ekyokuna, mukhalafatu dhahiri albatin, okubanga ekiri kungulu kirala nga n'ekiri munda kirala. Waliwo abantu nga balungi nnyo mu maaso g'abantu naye nga babi nnyo nga baawukanye n'abantu. Abantu balaba bamalayika naye nga bwe badda ebbali sitaani zennyini ezitambula. Wangi oteekeddwa okubanga ky'oli kungulu kyekiri ne munda. Bakatonda bw'akulaba nga ky'oli kungulu kyekiri munda akulungamya. Naye bw'akulaba nga oli bw'oti akomekkereza n'ekiri munda mu kiki? Mutima gwo. Ebigambo byagadde okubatuusaako. Barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khairan. Nsuubira nti budde buno butumala bwe njogereddemu, saagala kusukka ku ebyo, nina ebirala bye nsobola okwogera. Naye kankomeko yo. Barakallahu fiikum wa jazaakumullahu khairan. Saba Allah subhanahu wa ta'ala baba tukuŋŋaanye wano atutunuulire emitima gyaffe n'obunafu bwaffe n'okwagala kwaffe gyali. Tumwagala newankubadde nga tuli banafu ng'abantu. Atusonyiwe, atusaasire, atulungamye era ebyo byagala yabyasiima. Agonze emyoyo gyaffe okukola byakola ki? Byayagala. Ajeekese byatakola ki? Byatayagala. Tusaba Katonda waffe atunyweze, atulungamye era okukola byayagala, atwekese byatayagala, atwanguyiriza amakubo agatutuusa gyali nga atusiimye, atwekesa amakubo gatayagala era gatakola ki? Gatasiima. Saba Katonda waffe atuwe obulamu obulungi n'enkomerero ennungi. Teeka omukisa mu bulamu bwaffe n'emirimu gyaffe ne mu zadde lyaffe ne mu mpangala yaffe, atukomekkereze n'enkomerero ennungi. Asaasire bakadde baffe abaava mu bulamu buno obw'ensi, abasonyiwe ebyabasobako, abanguyirize naffe n'okuba tugenda okumusinkana. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك جميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو، أي الله مزمد لبو لمسنيه تحب العفو ويغلن يوك سنيوا oyagala nnyo okusonyiwa, toyagala kubonereza bantu be watonda. Fafu anna tusonyiwe. Allahumma rahmataka narju, okusaasira kwe tusuubira kwe twetaaga. Fala takilna ila anfusina tarfata ainin, totulekere emyoyo gyaffe newankubadde otemya lweriiso. Waslih lana shana kulla, tumalire ensonga zaffe zonna. La ilaha illa anta, tewali katonda mulala asinzibwa okujjako ggwe, kw'osinzibwa mutuufu. وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibibuzo betulinze muda chika na chika ndo zanga 15. Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekibuzo kigumu kino. Naye ate nga kirungi. Kyengezaako okutegeeza mu bye mbadde nnyonnyola nti teweenyumiririza mu kikolwa kye wakola. N'ogamba abantu nga oyogera enjogera eringanga ey'okwewaana nti ago ge maanyi g'obuvubuka. Naye ekyokuba nti mwana wa bwenzi tekimuggyako kubeera mwana wo. Era tekimuggyako gamba yeeta aba tayina musango, omwana tayina muki ekyetaagisa kwe kumukuza mu nkuza ennungi. Omusobozesa okubeera ng'atambula mu mbeera Katonda gy'agaya gy'asinga. Ntegere kisabulungi naye asigala mwana. Naye teweenyumiriza mu bantu nakubagamba newakubadde nga wakola obwenzi togamba abantu nti nabukola. Ekyo kirina kusigala wakati wonaani? Ne Katonda omwana wo n'okuuma ekitiibwa kye. Omwana wo n'okola ki? N'okuuma ekitiibwa kye. Tegenda kisa kwenyumiriza. Naam. Ndowooza onfunye. Wallahu alam. Naam. Omulala. Ayina ekibuuzo. Naam. Assalamu alaikum. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Avunaanyizibwako okumulabirira nga bw'alabirira abaana bonna abasigadde baalina. So sookuba nti obuvunaanyizibwa bw'okulabirira omwana budda ku mukazi olw'okuba bagamba nti omwana obwenzi mwana wa mukazi. Buvunaanyizibwako okumusomesa. Buvunaanyizibwako okumulabirira ng'omwana bw'akola ki? Bw'alabirirwa. Ba talina musango. Si yakugamba nti genda otambule omuzaale. N'omukazi bwe yali amuzaala teyamuzaala yekka. Gwe wamusisinkana n'omupeerereza n'omukolako obwenzi. Tegere kauni kye kisooka. Wakati wako kubeera ng'omwana omulabirira n'okumusomesa omukola ki? Omusomesa. Ekyokubiri akiika si tteeka okugisala. Okusala akiika si tteeka. Wabula sunna erimu akkada. Sunna enkakafu. Kya musiraamu gikola. Niwe omuntu bwe kikola alafuna musango. Ntegereka bulungi. Era kikkirizibwa omuntu ogisalira omwana ne bw'abeera nga si yamuzaala. Obusiraamu. Ne jjajja akkirizibwa okusalira omwana wa muwala wa akiika. Ni mama kirizibwa okusalira omwana we kiki? Akiika. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasalira abazzukulu be nga si yabazaala naye nga baana bamuki? Bamuwala we. Walama bajjawo ekigamba nti n'omuntu atali taata wa mwana asobola okumusalira kiki? Salira akiika. N'omwana w'obwenzi asalirwa akiika kubanga yasinga n'okuba n'obwetaavu bw'okusalirwa akiika kubanga akiika eyamba omwana okubeera ng'akuuma sitaani obutamukola ki? Obutamutawaanya. Wallahu alam. Naam. Seeka ekyokubiri kyakwebaza. Barakallahu fikum. Olw'omusomo gwe gw'otusomesezza nti guli mu process. Ebintu by'otusomesezzaako byetutambuliramu. Abasinga tutambulira mu mazambi. Ate ng'oluusi tetumanyi twenenya ddi, tetumanyi tubyogerako mu public, nga tetumanyi nti kibi. Naye nze nkweyanzizza okuba nti okitusomesezzaako ate nga n'emyaka gy'okisomeserezzaamu tuli myaka egikola ebintu ebyo by'otusomesezzaako. Barakallahu fikum wa jazakallahu khayr. Saba Allah atulungamye fenna. Barakallahu fikum. Naam mama. Salamu rahmatullahi wa barakatu. Naam. Mali ya tatawe? Okuddamu kuwanvu. Neya mama we? Eya mama we teyina kubuusabuusa, oginamu omugabo. Emmaali ya mama omwana ne bw'abeera ng'abadde wa makubo makyamu, aginamu omuki? Omugabo. Ayagala, twagala oba tetwagala. Kifaanana nga okuba ng'oli muganda wo. Ne bw'aba nga mama we yamuzaala mubwenzi naye nga muganda wo. Kammaleyo. Nga muganda wo. Ntegereka bulungi. N'ofa nga toyina baana. Maama we alina abaana, waliwo bannyoko babiri. Toyina baana. Bannyoko abo maama we yabazaala makubo makyamu. Basika. Bakola batya? Basikira emmaali yo, balina kimu kya kusatu mu maali yo, baana ba maama mu shariya y'obusiraamu.
kakati ekiddako kye kiri abaffe omwana mu Maria mama wayi namwo muki omugabo ne mu Maria baganda be mama ye bamuzaala nabo ekyokubiri abaffe ne munyataata ayinamu omugabo awali amasala awali obuzibu nti bo busiraamu n'obukristaayo si busiraamu bokka n'abakristaayo bamuyita mwana wa kibi si bwe kiri tebamubala atali wa mukyala wa mpeta tebamubala bamutwala nti mwana bwa busiraamu bulina amateeka agafuga okuwasa n'okufumbirwa omuntu bw'atagayitamu ng'anoonya omukazi n'amwegabira omukazi bwe yeegabidde tegamubala naye muvaamu tegakola gatya tegabibala ntegereka obusiraamu bulina amateeka agayitibwamu okufuna omukazi n'omukazi okufuna omuki singa omusajja tagayitamu ng'afuna omwana onfuna omwana gwazadde amateeka tegamubala kubanga tayise mu mateeka obusiraamu bwe gakola ki bwe gaalagira kubanga obufumbo obutufuna obukwakulizo butaano mu busiraamu obufumbo obutufuna obukwakulizo bumeka butaano mu busiraamu obufumbo obutuufu bwonna niko entuufu yonna yeetagisa obukwakulizo bumeka okubeera entuufu ekisooka okubanga wali waagaba akugabira omukyala tomwegabira akugabira omukyala be bano wammanga taata amuzaala ina okumukugabira jajja omusajja tegereka jajja omuki mwannyoko gwogatta naye taata ne maama yadiira taata mwannyoko gwogatta naye taata mwannyoko gwogatta naye ani taata yaddako mubagaba taata omuto ng'agatta ne taatawo taata ne maama manya nti gwogatta naye taata ne maama akulembeza gwogatta naye taata yekka ne mu maali y'obusika mu kugigaba gwomugatta naye ababiri takulembezebwa gwomugatta naye omu atugabe maali y'obusika gwomugatta naye maama ne taata akulembeza gwomugatta naye taata tegeeza gwogatta naye maama ne taata bw'abaawo gwogatta naye ne taata tagaba ng'ono waali ayina kufuna lukusa kuva w'ono taata omuto agatta naye agatta taata ne maama oyo naye agaba bano bonna baba tebaliiwo bw'avaako tuleeta wa taata omuto nga baagatta taata naani ne maama bw'avaako omwana wa taata omuto nga bagatta taata ne maama bw'avaako omwana wa taata omuto nga bagatta taata awe bagaba omukyalo baba abo tebaliiwo bonna nga ne famiry teriiwo kojja ayinza okugaba kojja ayinza okukola ki kigendo kye kiri mu kuba nti abasajja be bagaba si bakazi nti abakazi okusinziira ku butonde bwammwe mutwalibwa nnyo nogamba amagezi gammwe gatwalibwa mangu abasajja babalimba mangu nebabeera nga babakozesa ensobi bwe kiri kati omukazi okumugamba nti agaba omukazi asobola okutunuulira embeera ey'okungulu n'alowooza nti byalaba bwe bitwefaana so nga bisibuka lutya si bwe biri ntegereka so omusajja ono agaba avunaanyizibwako okwetegereza ani gwagenda okuwa omuwala ntegereka avunaanyizibwako okwetegereza ani gwafumbiza omuwala kizibu omukazi okwetegereza omukazi kasita asiima ebyokungulu byalabye aba asiimye n'essaawa yasobola okugenda yabagaba abasajja si bakazi kazi tagaba mukazi munne abakazi bangi abawala bangi abali ebweru abasajja bababbako sente wana bannayuganda abavuka be uganda abalimba ne babbako sente ne bakolerera bo si bwe kiri bangi olw'embeera y'abakazi ey'obutonde bw'abakazi kati abagaba baki basajja si baki si bakazi kuba basajja balina entunuulira enjeru gye batunulamu ebintu yakolaku yabaki yabakyala ntegerekise awo be bagaba ne kojja ayinza okugaba tewali agaba ne mwannyoko bale gwemugatta naye maama ayinza okugaba awo bonna beba tebaliiwo omukulembeze yagaba agaba alina kubeera muki mukulembeze so omukazi teyeegaba ne bw'abeera mukazi mukulu ayafumbirwako ayina okuba nga agabibwa mumaki mateeka kitaawe tegereka oba ababemitendera abakola batya abagaba kakwakuliza akasooka akookubiri okusiimagana kw'abagenda okufumbiriganwa ridaahuma omuwala ateekeddwa okuba nga omulenzi gw'ogenda okumufumbiza amusiimye tomumukakaako obukasi timufumbire olwampaka ntegereka okusiimagana kw'abagenda okukola ki okufumbiriganwa kakwakulizo tokaka muwala kumusajja gwatayagala ntegereka bulungi kakubiri ako akokusatu okubaawo abajulizi abakakasa nti ono awasizza ono naafumbiddwa ono okwawula obwenzi ku bufumbo obutuufu ateekeddwa okubaawo abaki amaliriza ayidde ategeno omukola ki
n'omuwasa wewe kwa kulizo wewe ufumbo butufu ntegere kati omuntu yenna akola ufumbo nga temuli mateeka bwegati omwana avudde mbufumbo obutakola ki kati abamanya balala bagamba nti omwana oyo tagabana ku mali akiti kubata omwana wa musajja abamwana isemba kuba machi amasha balala bagamba nedda omusajja bagamba nti omwana oyo wange tugamba nti kiki nti wuwe omusajja bagamba nti omwana wange tugamba nti kiki nti wuwe kasitakkiriza nti wuwe tugamba nti wuwe n'ebirala ebigobera bera bikola bitya omwana abateekeddwa okubeera nga abifuna ntegere kisabulungi amateeka bwe gatibwekafaanana wallahu alam naam السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. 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 نعم السلام عليكم امسجي امماتيزي ادمو امو مكو وكولال كوبانغ رامبو كوكرزو مبدن يوغيرا انتي اوكوبانغ تيوالي وكيزيزا مولي مو كوبانتي ومكازي توكيريز وموا سانغا ايروبوتو ايناكو مالاكوزارا نوريو كومو ووا ولوبارو بادو تونغا تولو لبيا چوچيلالا نباكو ليمي نباقام انتي امشالا نتوتو كدنتي ايروبوتو چوچيلالا Eni wabaye na nyindu buto sharia te mubala. Kubanga mwenzi. Atomwe obusilamu bokubalanga atoli mwenzi. Oloza bokuyita bawo muchala. Tetu ina boyfriend na girlfriend mbo sira. Tetulina. Wanji. Wanji amye ko kuba abasinga oli wabera nengute nibabera bonenya. Eh. Nibazaro mwana kwatuza twalichi. Twatu. Ah. Nibwa maro kuba wowa. Ngabana mwabazala before baba na basikala bali mumbereri bali muzadenga mazo kuowebwa be baba libweno bwe kitu naam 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 Naam. Nibagenda babagatta. Babali babiri. Rama ne bakola ne mikolo kidi. Ngati wali bajulizi. Waliwo mbulizo. Kati ngani agaba? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Singomu wala asiramuka. Singomu wala akola ki? Mwala singa asiramuka. Wabeerawo ebintu bibiri. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01.